nsaba okwaniriza abantu abo abagenyi bange sister jangu abagenyi bange bangi nnyo wano naye nyinza obutabamalaayo kabona kindi mu kkubo wotudde wonna ekyokibafungeremusa ebino byengenda okwogera mikulu nnyo naawe ali eyo kolanga nze ofuuke bwoti taata nsanyusa okukulaba yeebazibe mukama omanyi lwaki mwagala nnyo taata wange ono mulokole nnyo nnyo be bamu ku baakwatirira ekkanisa ya pasita yiga y'omu ku baabeeranga ku kiddo kyayiga okulaba nti ekkanisa egenda mu maaso kyokka yiga bwe yafa n'omwana ono yamuli ku kiddo yandibadde amboola kuba ne mu kika kyange mulimu abamboola ng'onyengedde ebya sitaani naye ng'amasabo gali mu lujja ewaffe gye basiiba nawetwala nze butaata yeza maama tubawuubiddeeko buwuubizi banaye nange mbaagala nnyo agulumizibwenga atenderezebwenga amawanga gonna gamusinzenga mulimi zaago wewaawo banaye tubaagala nnyo mwebala omuweereza bajjajjaffe babongera emisa kweza nnyo kweza ddala kakati ntandise manejaniga onao kyokulaba muzeyi kale bamwagala nnyo mu famire yange eyasigira jajjanga azaala kitange yagamba oyo agenze mu byasaitwa embuye mu warabu namboola naye muzeyi galema teyamboola mmwe abawagizi temumbodde bwe navaayo nenyimba ebyobuwamaninola abangi bagamba oyo agudde erinnya ligenze abaagamba nti ngudde kati ate be baziyimba nga banoonya kye nayimba kubanga baamanya nti okuvaayo n'olangirira nti ndi musamize si kibi wabula ekibi gwe kubbira mu busamize ekibi gwe kuloga omuntu n'afa nga talina musango ekibi gwe kuleeta ebyo byotalina kugatta mu mpewo ŋenda kutandika bwe nti buli muntu ali wano ng'oyitibwa endiga y'ekkanisa sigenda kukugamba nti totegeera oba otegeera naye enjagala oddeyo onoonyereze lwaki bakuyita endiga yaki endiga kyekisolo mu nsi yonna ekitategeera nkwatiraako ekyamalo kino nyumamu nyumamu kuba gwe kyaliwano nyumamu bakubere ku bifaananyi waliwo buli kyaba byamala ne bagamba nabo mbulugumu zino si mbulugumu kabaka yembulugumu anumasapida bamuya nyumamu lasita nyumamu mwana nyumamu nenyo nyumamu indako etulire kabeje mango bejje omwamba njako enkofiire bino byange naye bamweyana takwata wattima sikuwadde nagoloogeda mwamaze bulungi kolabo tutereze mu maaso yasembeze okyolekera lwaki muwadde kino kabonero abakulaga ti ekyange kiba kiki ekigwa ku nze kiba kikudde ku ye mulegeraawo ettima mu nnono mulegeraawo ettima lubaale takwata wattima lubaale takwata mugodo lubaale takwata byengenda okusomesa bingi ne byengenda okukola nga ŋŋenda kuyita nanyini kifo kino ate nanyini ddala event nanyini ddala tents nanyini ddala biki ŋŋenda kumuyita atubuuzeeko naye bwe mmala okusomesa mumpulira bwe mba nsomesa bwe nziramu okuyimba njagala buli muntu yenna agamba nti nazze kusaba nazze kuwonyezebwa nina ebinnuma magumba alusaazi bizibu byonna eddagala weeriri wali lya ssente wabula gwe agenda okukuma ekyoto kyabamweyana ogenda kukozesa nusu kakaaga ogenda ogule ebintu bye batadde mu kaveera ka bulaaka bye tukozesa okukuma ekyoto kya ddiiru ogule ka oyiro k'abamweyana ge tuyiwa mu kyoto ekyo ogule enjagaza weeri zinusu kakaaga babikuwa obeere nabyo bwenva wano ŋenda kukkirira ku kyoto buli anaateekamu kyataddemu n'akikuma ngwonnaku musanvu zokka ojja kuba otegedde ng'otandise n'okugera ku tikitoko ng'okaba mbukka musamizibwa ddala
nawe yazzenga ogamba nze njagala kuwonera wano kiggwa leero naawe agamba nti obulwadde bwange tujjanjaba musijjanjaba bbiri ey'ekizungu n'eyaki nsaba okuyita manager dana kubanga bwe ntandika biri obudde bugenda kunkwata ate saagala kweryamu gambye mwoyo omusamize yansaba nkole ebibye neŋŋaana nze ndiseeka kubanga ayogera oluwalabu lwatamanyi yakwata kikwate omanyi omuto gyamanyi enkuba gyekola ki yagambye nze ndi seeka seeka bwekiza mu luganda kitegeeza muzeeyi kitegeeza buli muntu yenna omuwalabu ne bwoba toli musiraamu ng'oli mulokole oba mukatuliki naye ng'otuuse mu kitiibwa kyaki akuyita muzeeyi nga nange bwosobola okugamba muzeeyi ndugga muzeeyi bamweyala ekyekambo seeka kitegeeza muzeeyi kuba muntu kitiibwa ekya muzeeyi kati yabadde yeewala muyeseeka ngaoli omuwalabu naye muyige ndiini mmwe muyige ddiini muyige ddiini kyova olabosanga nze muzeeyi twasabanga ffenna mabayibuli ogyekwasa nogamba saba lwaki nanoonya ennono saanyooma katonda kuba namanya katonda kirala yesu kirala muhammadi kirala n'amaisambwa kirala naye nawuliriza ne ŋŋamba lwaki nayimba oluyimba lw'omugugu bagamba yesu yafa ku lwaffe omuntu bw'akweyimirira mu kkomera bweddamu n'ebbaye gwe basiba yesu waaba yafa ku lwaffe lwaki ffe tufa yesu ne bagamba yasasula amabanja gaffe nzerandirodde abeera mu manja yesu yasasula amabanja n'ogera mu kkanisa n'osaba mwaka ku mwaka mu yesu yakusasulira amabanja ng'ebweeka bintu wali mu bifulumya neŋŋamba nze sikiina mbwagabina kweyita bakasiba nte nga siina mu gwawaka neŋŋamba nze okukeeranga ŋŋambe nti yeebazibwe yesu nga nasuza enjala kanneebazeemu mukama mpadde omukka gwenzisa kuba mmanya nkyassa nkyasobola okukola obulamu bwe bugagga ekyo ne nkivaako neŋŋamba yesu kyeki yesu yazaalibwa musoma ebitabo bigamba katonda tazaala era tazaalibwa ate we mumala nti yesu mwana wa katonda munkonfyuzinga ekyo n'ekivaako ne mugamba nti alifa tazadde talizuukira bayibuli bweyogera si bwe kiri taata yesu yazaalaanye yazuukira kitegeeza teyazuukira kuba teyazaala teyeegattako mutegedde bulungi omukatuliki n'akugamba nti mugende muzaale mwale bayibuli bwegamba ate n'amala n'agamba faaza teyeegatta era ne sisita takola ki kati ate banaazaala bate mwana kyobaolaba nti lwaki mbasomesa bino si kuba bitabo njagala obategeeza ti ebitabo ebyo byawandiikibwa omulya mmere eyatusinga amagezi ne sente n'apromootinga ekikyo ne kibuna ensi yonna tebajajjaffe batugamba nga totuula kusiga maama wajja kufa nga bakutaasa kabina kujja tosekula kiro omusezi ajja kujja obisekula emisana bigonde oleme gwekubangalo toyera kiro omusezi ajja kujja olwera emisana lutukule ne bayibuli byebiramu tottanga toyendanga tobbanga gweoyagala okubba naye olw'okuba ebyabajajjaffe twabireka ne tutabipromootinga abeeyita abakulu mu nnono muli wano mukola amatikkira mugenda mutambula eggwanga ebitabo by'ennono bibalimu okulanga mu nsi okubyagazisa abantu babisome mubirange mutambula amawanga ne south africa mwakozeeyo obutuze ne mu amerika mugende mutundeyo ebitabo babyagala ensi yaffe emanyibwe muganda wange bitojo ennono bajajja tebatugamba kubuulira bali mu mbuga kubuulira bali bweru wa ggwanga n'abali ebweru eyo abali mu makanisa bakomeweeka ennono tebatugamba nti mukyawe katonda mwabalokole n'abasiraamu abakatuliki mugenda mugamba nti fe olwokuba tuli mu nnono tetumanyi katonda ekyo mulimba abantu musobole bakyayisa ki emisambwa n'amayembe n'emizimu bwobeesaba bakugamba sooka otye katonda ye mukama waffe fe lwaki twagala nnyo emisambwa ennimi twazimanya musaikale mwoweerete basisita bange bakuze wuyo wamuweerera muyite mubuuze enjo kitegeeza ki mu luganda ajja kugamba malayika kuba mwenna kyemumanyi naye nga malayika kigambo kya luwalabu na luswayiri si kya luganda omuwalabu n'omuswayiri enjo bakiyita malayika omutanzania akiyita majini enjo omulundi akiyita biteego munyabananyabingi
mungi abanyankole mukiyita abacwezi abaganda kyetuyita emisambwa ekigambo enju naye olwokuba abasajja beefuula abamadiguli ne basoma biri batusomera bitutyamya tebakunnyonnyola naye nga enju kitegeeza musambwa kitegeeza musambwa yaani bayibuli egamba nti yesu bwe yatonda nensimu katonda bwe yatonda ensi munaku musanvu n'agimaliriza munaku musanvu neemunyumira yakola sitatimenti eri mu bayibuli negamba nti tukole omuntu mu kifaananyi kye bw'obeera wekka ogamba kankole naye olw'okuba baali bangi yagamba tukole yali ne baane nga yesu teyaliwo ne muhammadi yalina ekyo emyoyo emisambu ekitazaalibwa ekyava mu ggulu nekyana ku nsi nekikkira ku nsozi bulamu n'agenda ettanda walusi n'agenda walusi bakka nakkire bakka bamwenya nakatereke wenema n'agenda ekalangala nakayima mubende kyegoonaba ne bannaddiini mwenna teri atagenda ku lusozi mulunayo ki nga yesu yali mu yudaaya lwaki temugenda mu buyudaaya ensozi kyekkirako amaanyi ga katonda kwe tufukamira ne twanguwa okutuma emyoyo egyo mumpulira bulungi obuyisiraamu buwango bw'abawarabu mwe mulowooza tebamanyi nnono naye bakimanyi kubanga obuyisiraamu buwango bwabwe kyovaola bemuyigiri ebisolo enkulu egenda okutuuka mu bamaakinge buli musiraamu anaasaddaaka ekisolo tebamukkiriza kwemwa wadde okuma muno wadde wansi kubanga emala kukola saddaaka etuukirire lwaki temubimu oba temuli gunnona naye oliwe n'oli muntu mukulu mukyozaalibwa omanyi kimu kusaala swala ttaano ekigambo omanyi kimu bisimillahi rahmaani rahimu alhamdulillahi rabbilalamin rahmaani rahimu kubanga kyewakwata naye tomonya kyebitegeeza mulimu nesaala gye basabaawo waliwo ekigambo nja kibasomera mu maaso awo ku mikutu gyange baasoma oli ajja n'abisoma n'amala obisoma n'agenda ng'amanyi akedde kwesabira eyasuze nga mwavu naye ng'ekintu kyako okusoma kimugamba nti katonda waffe n'abatume bo musaalire ku nnabbi muhammad esuula eyo ngenda kibasomera ntegeere nti ebintu bye musaba oluusi mba temukola ki nze nagamba ekituleetedde okukyawa ennono kutya kwogera ku bannaddiini abo mutya okufa ekireetedde okukyawa ennono kutya kugamba nti omukatu kyo omulogole musiramu tebogerwako tebogerwako eno ensi y'abawarabu y'abayudaaya y'abalooma mwe ne mugamba nti ebitabo n'obeerawo oli muntu mukulu ne bagamba nti yesu simanyi abayudaaya abalooma abakolinso baleevi baatuwandiikira ebbaluwa eziri mu bayibuli gwe waliko mpuliriza mumanye nti gali amawanga gategeera ennono yaago kyova olaba paapa ye pulezidenti we waabwe era ye kabaka baategeera ennono yaabwe otegere bulungi njagala nnyo mutegeere bino tetetwazze kugoba bantu makanisa netwagala mugenyi omusinze katonda nga naye ennono mukiwa ekitiibwa okunaaba ettaka